President agamba nti ennyanja yange njiina ngenda nevumamu ekyennyanja ekinene nekireeta kati amuwulire g'okuvubibwa kwa abadde ssenkaggale wa DP nyo gabadde mu wiiki eno kati nga gwe ali munda mu kintu oroza Norbert Mao kye kyamusikiriza okugenda mu NRM kirimu ebintu bibiri tanagenda mu NRM bakoza memorandum agreement kyengamba tanagenda mu NRM otherwise singa yabadde agenze mu NRM owekitiibwa Naduli yali chairman wa DP e Luweero aine ndagaano gye yakola ne Museveni kakati si wa movement anti ne tayite yakola ndagaano teri agenda movement anti kyengamba ate omuwanika wa fea ni mukyala Nsereko anti yakomawo anti ne yakola ndagaano kati ono kole ndagaano kitegeeza anti yakoze ndagaano egamba nsigala mu kibiina kyange na yeye tugenda kola gana bwetu ti. Baga mantu okalia dakada. Ate chidala. Chidala mwami Najibu. Guo muku baine bizimbe birungi. Nga nesomero lya feria ngando mweriri. Awake talo muntu wala giri do muntu. Wali wala ba wake tala. Gana goe chiziki ze chido wala giri ante somero lidi yao. Eh? Akati yero ye yaka. Andi gile chitufu kwa ye yaka na ye duwa kubani mudiba toto temumanyi historical background ya DP na fi one nti ate chilala DP tesoke de kuchafi semogele OHT wa kawanga semogele tito kero lutuwa ya wamba mu government ya lima andi kitu wakaro kumaya yaze nga muntu nga Norbert Mao oba yaze nga DP kansoke chino yagenda mungo wa DP mu gundi mu government yani ya Tito Lutwa semugere yakoleramu na yefe historically DP tubadde tukwatagana nayo naye nga basigala mu kibiina kyabwe ekisooka Luleye yali chairman wa fasoka Luleye yali wa DP wadete yali senkagale he was a prominent DP kubanga nzijukira nti mulukumu lwenda atano mwena woli muko mubulungi nnyo mubamu kubesimbawo okubalonda batwagala lule batufa tufi kubalonda kubwa katikiru lule yali mu obayuganda obwabuganda kusoka yali stainless glass mugwanyi nibaga nga niye simba ne Michael Rochintu nibalonda Michael Rochintu Bwino yali taweza na kusoma Luganda bulungi ne bale kona yali asomye Mateo Mugwai bano ko kusungwa ne bagamba katute no twaita agamazima no bwenkanya omusajjo okugaana ono muivu nti olwokuba lwa dini gundi ne baleto ono awejesa taifa mpya awejesa taifa mpya EU si yo story neja kati Lule nabanga he was a prominent member of DP Lule Yusuf naye president wa fire soka eranga chairman wa NRM Chitofu ya ine chibina chichibaita Uganda Freedom Fighters niye gata nafi nitukola NRM elana abanga president ya soka he was a DP tuwakayana walimo kayana waluwaya mchu usanti ya vere NRM ayate wali tu nitugenda NRM muzei na kulembele abantu abagenda muki semwogere boya wangu ntugamba nti agwe ngeri jogambye nti gwo saba busabi katonda yali kusabi kyusa fenedda tetujja kusaba busabi tuteko kujja ko bana abaliaza amanyi nitugenda era bwe tugenda abamu kubetwali nabo bakayira he was a DP nyo mu UFM nyo wachulid lwa kubanti ya wali wa miscalculation kuye yenga yagala bintu bya kwangu wafenga tugamba nti ekintu kigenda mpola nga bwe musensitizing abantu naye ate ngenda kuzomweza abiri musatu oba abiri munya olumu kwezo wenzi jukira muzei nga Kampala mazo kwatibwa ena bingo president Museveni nga tanaba na president omukulu wa jeria NRM gwe yasoko kuita basinka ne bingo wali mu lukiiko yali semwogerere ne intraji ne delegation ye ni batesa government nga bwene etambula buruji nyo that was 21st
23rd over 24th chendoza 24th January 1986 ochulid era abantu ne babera mu ba Everest tunyanzi bani bonna bonna bani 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 kati ni tubera ku merit tukolagana na ye paka lwaga mati a nze kati nzize mu kibina cha teri ya muchusera ni bava munoni baddeyo mu bibi mu kibina cha ni bavuganya lwa kuba te byayita mu bulungi kati lolwecho tetwa katandi kokora kuki tetwa katandi kankora gana na banafu lwa kuba na DP lwa kuba banafa urusi chitege enkora gana ya NRM ne DP evudde wala evudde wala ne muzeye yenyini yasoka kuba mu DP ne yagenda kulabanga ibintu bitambula bulungi naba mukufenze ndoza nange na malo moba kubanze nina kadi ya signing wase mu gende nagenda okulaba ngebibye bya kulinda ku meza ne kadi omayo lyedda mungabo yoyode abantu esonyi zaba bacha zirina ngulia jewe nekati abantu bambira jibari mori wagena katada anti kati uchikulu wechiruo unkola wala mtala mario ino yafa mamuitanga maria mutagamba mutagamba yari wamba njinyo kati biagena anti uchikulu wechiruo mistreatment kati ya saa weno utuja agenda mas walo baswari murundu au nido niwewewe jinja baswari kazala biagena meche mbuza mistreatment kuba kati saa weno oyagala kungamba nti mau mubadde mu mwagala nnyo ntalo mmekaze ya Rwanda nga mugamba nti kino ekibiina kyaffe ky'abantu ba wano si kya benguru ni mugenda olukiiko n'agenda ejjinja ni mwagala okuliwa n'agenda kipaka nayo yagamba nti oba mu kifudde kya kale kateka oba siranda omwogezi kabe ki lwaki teyateeka umwe nga nemmwe mumusosodi kati ya saa wenu bogama nti muliba democracy nyo. Nui mpulida nti mutabanyi wange seba mara ye rangirid. Is that how democracy works? Agami nti kati president Chengamba, wetyo democracy. Acting president. Wetyo democracy boyikola. The oldest democracy jiwa teka umu lukumu wenda atano mwena. Nyega kati nga gomba kwa. Kati nga gomba kwa president. Osubira nomba tema ukufajia genzi. Yes. Siku vayo. Ali mu kibiina kye kati for example chiringa kati gwe tukola na international politics naftali wa Israeli ne munne kati ye kisera kyatuuse ono inakwata babadde bafuga government mu bibiina byenjawo kati nona na wa muno chengamba kisinzira kubanga oli te bamuganyo tu tuino mukogogo baita East African Corporation muri mama wanga ameka Musavu. Kati oyinza kusanga nti president nti olwokuba twasaininga president Museveni yateeka endagaano kugatta amawanga ago kati Rwanda yefuga Uganda oba Uganda yefuga Rwanda tekisoboka this is the cooperation they signed otherwise gwe bwojobuzi olwokuba toyina olwokuba ebintu bikutamye kubanga waliwo bangi kati muwala wange muzukulu wange Aisha Kabanda kitawe yali wa DP by the way mutabanyu wange yali wa DP era yatuyamba yayamba mu struggle nga wa DP kati omwana na muzukulu wange najja mu NRM narabanga tebimugira naddayo wa munagende walala naddayo mu jali mu kibina ni amuvuna nagenda munupu yani amuvuna akati mchara beti kamya yaine kibina kiramba bakitanga federal alliance yes Bwenye nangati anze nungeze kuwede sizenga wa achichi. Wa ite banga tono HBina. Anti kati chisi nzira. Na abu nila yu. Bogenda jeba kwa niliza. Hakatu mani bagamba. Chengamba bogenda jeba kwa niliza. Kati mkwano guange the man. Abade mu conservative party. Na yeo unumusimanyi umusaja waliamira bani bani. Amuruanyi. Nega ite muna muita. No teba ita. Ekikulu ekiriwo nti tutwala substance. Era kyovola bantu saa weno singa injja kozesa amagezi gonna okulaba nti kubanga waliwo abantu boolabira dda nti is a brain. Asumani basaliwa okuba atanejeno okiraba otya mu nsi. Yes, atitulese n'amaanyi. No, but a material man. Ekituufu. Gundi tebamuleserwa kuba tebamugamba lwa kuba wa DP ayina bingi binyo byalaba ebibadde bibula mu muvu ebibadde bibula mu government ekibuzo kyange nokutya wange yes bakoze agreement eyo ne giyagenze tabulire obubulizi
Chisinzira kubanga eno bobo badomu yiganya ngo gama nti wakabira guntate kwa kule mbele chintu chafe. Nga seba gara wano. Yani gamba nti yandi kudembe mbele na ye chichi. Seba gara tiyada. Anti chichi. Anti ngo muganyi. Oruso ruenzi kiliza imudini oruso ruachi ngo gama nti banabweba tibateko kubera mchibina chini. Soso sumenye demoka ya kuma hao. Ochulide. Kati noruecho. Nti one. Tebalese gundi namateko mutendeke is a profession yazenga technical person oyagala kungama singa kati waliwo omuntu munupu nga pilot mulungi nga mumume chifonti okuvuga nyonyiza feza Uganda olwokuba wanupu how about abalongo semitima and can you know politics and no and by no politics si affair ba mutumba ba walala bana bagenda ba radisi ba mobilizer it's a professional position a technical position ya mateka ate yagasoma right wa mwade era yenyini abadde yagalwanda minister of justice and constitutional affairs kubage yeah, bintu bibiri ono yenyini ya complaining mu constitution the money there mu justice agamba techiri with the money there kati nolwecho tebawa debu stu mukusaininga munoze ndoza nti abantu kyabandi bade bakaya nako kwa kugamba nti abaye nti mutulage ku ndagane ya signing dua kubanga kati railroadinga for example ali mu kibiina ki ona yamwagide na yali mu kibiina ki oyagala kugamba nti kati Kenyatta yagenze mu kyarayira obara yila yagenze mu kyakinyata mu demokrasi bo OHT bonagira kati Zeka kutunulira kiri nti agenza and by the way nacha tena chote chicha mubola banga bakuyiganya no genda ogenda manga andi ze ntunulire byafayo wakati nze singa nali chintu nga banjiganya mu kibina kya andi chenganze ndaba ichicho chiriko ndi ufitso vuba kya china kubanga tukola politics lwa kutereza Uganda chenjagala omuntu ono ali eruweru wa sese kanyonyi amanye nti ekibuzo kiri banja abagenze mungeri bwetu ne bakola ki abo balala Ate banji nya bavudde nasa ntibisoga ya gaba ah chengamba banji nya tabavudde mu movement banji etwafika bavudde chengamba bavudde mu movement nibaddayo irate nyi yabakaya nya nyiza ko mucharo omucharo omuna mwe unyiza yalikole minister ni yajina agende wa muntu anti nefe ngate tukayana ninga isoko ne soko yozeze mau muntu aina cha murabye ko no mau mukama soko ne da soko president ah president first of all omyo zayo zo kuvube igundi no kubaga yaguze yaje bamugita saburenya bidani buri jo nawe tukubaganya kubyensera ngabo tunabikubuganya America ina tribe atina America charge zimbi kuba first class mu 15 Aba Amerika wanu murukumi bitano. Aba Amerika wade walinga bakara moja. Eee, wade bubinyo. Ochulid. Elalu wakubaba Red Indian tebambada na china. Na hii yebu ligwara buwomu gaso gwareta. Aba muku bako lebizungilize. Kati ya saa wenu taina nkora gana na Russia. Na yochi mayi nti mbizungi mstatelite mu NASA. Kati mulimu wa Russia. Elalu wagambio nti nebya space tebitu kwa takobio tugende maso na vyo. Ochiteged. Oline buwa wa muirani. Ya mugama nti oraide ilan Omar Muchi simu Ethiopia Ethiopia tali mu parliament yali mu parliament ya Amerika wali mu Palestine home Palestine atigende bungereza kani muchi mu musajja ave ugusaize Pakistan muyindi yeye sai muyindi simeya muyindi mulamba meya ye prime minister abadde kono simu yagenze ah oruno mutake yage Boris Johnson mutake de Boris sanja buzibu yo anyumirwa nyomwe gwe gwa mulete dobuzibu kati mutake kati ekikulu ekiriwo nti Uganda batunule beyond omuntu bwabanga professionally munamateeka nga ayinzo ko discuss uri mukwegeza mu Asumani siku mwegeza amu kubanga kati gwanga lina cheri mufiru wa mchamanyi musajja ali articulate mateka munna mateka mulungi ate he's brilliant ate mwogezi mulungi he's not emotional yekwe gamba ali ku nsonga abasinga obungi kati saa weno kati ngawe twogera bakulembeza busungu no mugama nti oli abadde akyali ko yengo kera yo yomu manyi yako manyi ne dipinge ogera binji anti bwe busi anti weakness For mtu mwakera na sala na agena na hava movement. Wali uli denga tuyomba. Kakati ata tukayo na yogele virada vyo na vyo na vyo na vyo na. Nekati onu ya genze kwe gamba. Tua, endagane ya saini ingidua. Eroku veda fe tuwali tulikumeriti.
Elaba semu gere ne grupu ndara vivaka ya nani tude mbibina. Nga chetufa. Ntio hizo kusanga nti mchibina chiri. Echa haji Najibu. Muli mwomu saja mkugunyo mkompyuta. Na ya tetu wagala wano specialist mkompyuta. Tetu mwina tukole tutia. Nekati abantu ogena nobaleka. Olwe dini ye. Olwe chibina ache. So nga yandi yambie. Nga yandi koze. Kubanga singo ngama nti omusajja yayodde buyoze musajja. Nida omusajja mnamateka mutufu. He's an international man. Ate, no kuogera musajja bwa oraba nti ayogera reasons. Lwakuba nti oluusi bomwole keze bikuvuma nga naye akwansalinga. Manyi mu mwagala oli bwakuvuma kusi. Mugesa muntu yamugambye. Namugambye nti bwe luba lugudo kwotambe mantu tambule ku lugudo lwakaseerezi. Anti kati ye mugisha muntu kasoka ye. Kati fe kasoka va. Kati we unye. Oyingira ku lugudo lwakaseerezi. Chengamba mugisha he was an army commander. Okumala emyaka kumpi emeka ye kamanda yasoko kuba emyaka ndozanga mwenda ye kamanda yasoko kuba mutenyi nnyo bo yagenda twasigala tukabera tumuvumira waliyo ulide ku radio nga zigira kwegamba ekintu bo kiba masi nga empologoma nerumbe ekitundu chovola abantu bonna buli omwaji reportinga nili rungo yugeza mani no kubanga njaya babuli ya mazimanga bwegali kubanga kati mugisha muntu oliyo senolete chokulabirako mugisha muntu yali wa majengo subira nti buli kintu kya macho nino kya majengo yekati yagenda nakole kibinachi waliyo ulidenga tuvuna no bensiyo nange gwayo nekati gurwache sawe no ogana OHT wa ani message ne group ye he's a kano erata jejanga ko kubanga ya majega UPDF no ni wajeno tabo meja jeno tabo janga ko kati gobo gamba akaserezi bogamba akaserezi kati ye munango yo major general oba ya ali wakalu lwaki tanatuka mu state house kubanga ebyo rigidite yereto buzibu abantu genango bajja ngo balaba bajjayo obajjayo obajjayo katononya agitukubajjayo uri muruke tambule awuliriza katusoka tuve komburango buno nchali ne haji nsereko mutumba yembaka wa president mu district ya Kayunga tuita muibadde mu week haji nanje yogedde ku mau ne chisinzo kwebaza ku ye background ya NRM-DP yes mutufu olambise bulungi nnyo na ye mau bigwa bitya kati abantu abamba anagenda yeka okugenda wa taina jiagenza ali mu kibiina kya te first of all ya in authority okuita delegates ye ekikulu bano tebanambuza mu ndagano muli mu kikubanga singa yagenze bugenzi ekyo genda obugenzi te waba undagano kati mama wange na misango bo yajja mu NRM bamara kola undagano enyero no waba dabaga chengamba bamara kola undagano ate okitibwa nabosa sebugwao ayite wali nabo ate abalala bonna bagenze bajja omugenzi nsibambi okuva ebuganda nakiwala kiyingi nakiwala bamara kola agreement atwali kati ba eno kitegeza nti condition sigadde mu kibiina kyange naye government unity ejja kuba bweti nange ebifu cabinet bajjanga kola bweti kati ogundi yamara kola mama mabira mara kola agreement Andi kati itwali neka tuni yajukoze. Anti yajukoze. Kitegeza nti olwokuba yasigadde mu kibiina kye teyajoininze NRM. Abajoininga NRM outright tebakola ndagaano. Ne bwana abatalina bantu tejja kuba yagaliza kubanga. N'abantu basabire ku mirimu. Era yabasabidde cabinet kyo gamba abantu bonna biwalabye bayaze nababa nabonna babawo. Kubanga bafunye. Warubana. Economic monitoring chief whip. Hey. Chief whip. Yaba dwa DP. Bintu birimu bibiri. Esebo. North ayinzo kubanga tena ganyura bulungi olw'okuba service delivery tena. Yakati lwaki oyogera ekyo noto oyogera OHT ayali huipu wafe. Agundi deputy speaker. Agundi. Aliko kati speaker. Anita. Ne deputy. Yaliwa FDC. Ate deputy. Deputy yaliwaachi. Ne yaliwa FDC. Neba marakona ndagano kujia. No why. President ainaki agamba yeye agambia bili buru mtu kuna tuki la opposition ya kubaka yeta yuko opposition abantu who matter baada abantu ba amanyi
bandi badde bayine tofoli libongera kugwanga oyogedde kubasadira kati for example ngata nabo wa minister of education anti nedda chengamba anti oli bayizo at Uganda bagami ndo royo Uganda bajizinzeko buli muntu yenene owamanyi ba scientist bani bonna toyinza kubalekani babereyo ngate gwanga libetaga oli specialist masanyalaze ono specialist mwa ICT nomuleka na abereri nga tegwanga limwetaga osokoleta bave bweru second atene area kati nga north for example oba eastern kati olaba okuvaluba teka vice president lweyajja ne vice speaker ne vice kati olaba eyo area einamu amanyi ochurude dulio HT bwango olanyatana fa Jacob Munothi waliwe vya alibitambula. Kati ya sawen, who replaces Jacob Olanya? Mwana wejari ya de. In terms of development. Kati materi yu, bolaba kati ya mtu guwenzo kuwekwetinga kuolanya, isi mau. Kwa basoma bonna ate wa amanyi na china chi. Kati yu ya inzo kurobingira bantu. Northe, funye emu. Anti cha tugamba. Chief Justice. Ii. Taveyo. Ii. Ateka tini minister wa justice and constitutional affairs. Bagenda kuatagana. Irana uli kati nga chetugenda chigende rirwa. Nti area zona zibe equally. Nga zona zina service delivery. Secondly, areteli ya government obufuzi buva bute kwa kubera mu area. No. Kati nolwecha basi ekintu bwekijja bwe waba amugundi tibanobo nabaveno. Bonna bavenu bwe mutu bomwogera ate bwe tugamba nti nabali katubagira nti ate kati lwaki mubadde mubaguze no bannayuganda bonna bateeka oba waliwo ebyaliwo ne kati byonna biteredde kati tulaba buli muntu yenna yenna omugaso ate nabo bennyini nabo nibalaba awatangaala kuŋŋando senior secondary school waali ogutaala ogunene buli obutambala kugamba nti awo ojja kuba otuuse ku ŋŋando oyogera odigida odigiza oti no it's doing well kubanga kati oduli ayinza okubala nti gundi kakensa mu kino ali mu kibiina gundi kakensa mu kino ali mu kibiina gundi kati ani gw'okyagamba akyasigaddeyo oyogera odigida odigiza ani akyasigaddeyo kale n'olwekyo nti secondly ate yafe is a national party it's a movement it's a movement kati buli muntu yenna yenna yagala okumuvinga ajabuzi bali abe kubagiza nti simanyi oli kaseerezi abonabo bayina ebizibu byabwe kubanga obakaseerezi kati ye atali kaseerezi lwaki sanatuuka ku top agende gudula ogenze mu lwakaseerezi kyeŋŋamba kati ba MPI nayo bameka mu paalamenti ainayo ani ekyonyi bakiyita anti aina yani akati ono w'amasanyalaze nga temunamwogete gundi yeta nayo galanda owoza huyu magiri naye abantu kage bagene gabara kati gwe kastofu nayo omuntu Norbert Mao yakubye abantu busu naye nga teyaba kubye busu lwakubate bakimanye ekikulu ekiriwo bamubuuze endagaano era yenga bw'olaba yabagambye nti nze sijja kuva mu kibiina kyange okujjako nga muŋŋambye dabayo okujjako nga muŋŋambye nti emirimu gijja kufuula bize n'olwekyo kino katukiwa omulala nesiga yetani nava mu kibiina era tannakyewakana kati mmwe mukimuteekako and by the way ne bwakivaamu there is no problem kuba buli bantu abali wano bayina gye baavu ate bayina gye bagenda okudda kyogamba nti bano bonna bali mu nupu mwe baali nga temwawugana nnyo nti chief whip owekitiibwa Mpuuga very brilliant man nti nga agenze mpozi senyonyi gwe mmanyi ye yatandikira kubanga ye yali aliko nali mulaba ku TV okwongaagira naye abalala bonna bayina gye baavu mpozi n'owekitiibwa Ssemujunganda ndooza ye ali mu FDC naye kati bano abalala bonna bayina gye baavu FDC kakongolo yetayugayuga tewali watayinza kuyuga kisinzira ku mbeera eriwo kastolengera nkugambye kasita bakulagirira nti waliwo awali ettaala yeeryani kakati ono Robert Sumai Richard Sebamala ate kati obuyinza abuwambiddewa anti kyeŋŋamba kati ekyo kyekiraga nti ye yali undemocratic
acting president anti chengamba yali undemocratic. Is that the method? Is that the democracy of doing? Kati fe wetu gamba tuwakanya kuditas tuwakanya entali omuntu kuwa mbubu yinza by force ate gwe noba nga choyagala kitegeza nti buli muntu kati ajja kusinzira jya sinzira yerangirira kibala mabo yerangirira kubwa nupu bamukiriza oni abade ku dip ku chief chengamba kibala mabo yerangirira kubwa nupu nti nze nupu ne office zichusiza bamukiriza ati bamukiriza oba yasirikira kali no lwecho gwe toyinza kwera yandi gumikiriza ero laba no hitiwa council na lukola amugamye nti ebintu sibwe bitowe bikolwa Ngagama sima mana. Nimba ka parliament. Ii, amugambi ntisibwe bikolwa. Anti bobo mba ka parliament ya teto wamba. Kubango olimu, it's a democratic, olimu democracy. Secondly, democratic party, not autocratic party. Boba autocratic, chite geza anti wamba buwambi. Okuja konga meaning yono jichusa wali democracy, otekeo autocracy. Chiba wamba buwambi. No lueche chondo za tuchimaze. Uwa yaji. Yaji. Mani mbade maka ensinji uli abudi zibwe tambura. Nalaba mkwano go Putini. Ngagenze Teherani. Elaka tuwe nakakasiriza watulo kugana ganti Irani nzibu mute kumubo ingurau. Na muganti mumumu kubibayo gere binji nagenu kanga nu wataka kozechi. Ngana yazi. Nemu kundaga nezimu batu ulila ya mga manti yunga danzi droni zirine soro kolo umulimu ugwe yunga nti vaku zine za take nze droni kolachi nzidina nika kati nga kwa londre mito bitambula olugendo lwa Putin ino gende Teherani ne ono watako genda kusika na au bokuma mutochi ulo uchilu dutegeza na gamba take tainza kufaku Putin kubanga take dobali ba muiribia bano simanya aba fatu abali bamuamba Russia ya yingira u yali 2016 secondly zino 400 bazi mugana nenga zibiri bano bibamu bigumbi iron dome tekereke bikola ebirina era na zigula lwa mpaka no lwesho technology aba mwagala 3 nti scientifically drone amuntu asingo kola drone ziri sophisticated Iran no zako take era chovola abantu luli mu ntandi kwa yolutalu banonga na dalaba infantry abarasha bafuna ekizibu kubanga bakosa drone za take kubanga Ukraine yali yagula drone za take nga no lutalu teruna bawo kati ngaze bakozesa ne kati bwezagenda Russia nesho kemalo zikolaji bwezagenda zikene mara okuziwa ipinga utu kati olaba irabo yavuddeyo kati joba koze ndagaano nti ndozaji tegedde yemmere eyokuyise mmere naki naye atolwayo bagendo kuyisa ddala de mmere ya akubyewo nakubawona ugendo kakana ngate bintu byononese nedda abagambye nti mmere yegende maso nebino nakubye byakulwanyise bivadde biva mu Europe ate era ngenda kwongera kuba yakuba gundi za America bino ebikopola bino binene byagundi ne bagisa bubinyo sanzu nane zikunkumuka na wano kati wakubiye ku mwalo wano era nawo babaddewo wabaddewo kubaga buli bebaleta nga onakuba kubanga yayi na abantu bemunda era cha kasene ne minister abadde minister wa defense wani wa Ukraine okumugoba nti abadde ali abegera Russia ochude kati nti enkola gana ya Iran eraba na bazungu kyabakola bubinyo kubanga banabo bali baloza Russia nti ali paria ne kati bagama nti ayina bakolagana nabo era kati Donbas roba de Saudi Donbas ne sendale lya wani Luhanski Luhanski ne Donbas ne Donetski ne kati gundi bazitongoza Zogama nti North Korea don't basona jizinga kuno muri ezigate CB muri mu Republic of Luhansk ne Republic of Donetsk kati bwana naba North Korea yes yabazo kutongoza bukulembeze bwa Iran ne Syria batongoza kati ekidirira kiki raso kutunguno yakutwala Segei Ravunovu juu Sagenda kujia kuna Sagenda kujia kuna wano ndoza ne Misiri yabagambye nti ya afe Ukraini tucha agenda maso no kujira
America dega international yinjo kwanga igwanga ga kulutwali akadole gutundu go nagutwali dalala eragenda jitwa yagambi bagambi tetunna ba byagambi yes ateka tichara zobu nafukubanga ndoze oberede Saudi Arabia ndoze bya Germany uto wamanya Germany re kubanga zinezimu kutaba inze ezisunda gas eh hey. Bali bazitutte okuzikanikire Canada kati e sanction nesanga yo kati ate Germany yegayiride Canada kana agamba ati ate mwabiteka ko sanction tia bi sanction bibereri mu musimo bana na udana no this stream obatu nga yazemo kusindika amafuta ngo mu Europe anti kati yebagambi tia ne kati ngagwa rondo natija ina makuru ate zilina era kati ono gundi echo kiraga kati job layer ayali prime minister wa Bungereza ye ya predicting ze yabagamenti kati ba 90 tuli wano ne China eri mabegeno era mu kisera kitono ejja ku super power tuyigenda kufuna ndala nga ye China bureye gambe bureye nyini live interview Tony Blair live interview tugenda kufuna ndala ye nga ye China second kati wetu ogerera robo efunya amanyi ya Russia efunya amanyi gotala banga binobyo nabyo bagamba kati Russia taina kya lyefininze twala buno buwimpe bano abamerica bubavamu ate ye take ya buyingira butelevu namanya nechusa kala bonna teri yo kitakola bano je bava take yetekawo je bava ni yetekawo eh yeah? teri bayina kye ba missing sente bachazifuna Techa aliyo chintu chibakawa nti haa wano sanction ya inachi ya kora no. Wabula, chibafunye munga wena gamba, bafunye beya ambu, baraze weakness. Kubanga kato inza gamba tinato siye limu lutalu. Kubanga weleza butelifu, bungereze, weleza butelifu na china chi. Okuja kwa yegundi chiafunye muku kufakuwa prime minister na alimerelo. Eranga Trump, boye taba nyomu bine vya Middle East, binu Middle East ukwe jukiriza, nga nemu taba nyomu kusi na mkodomiwe. Na afiru wa president, kati ne Boris Johnson, eranga ya fudenga. Biden ya nekweza ya genda kwa Saudi, ya tamuda kwa urugendo uru. Tuwaru discussing kwa anu, na urugendo uru na uru tegeza anti. Tuwaru kwa tuwaru vamunyo chirunji. Okuvamo chirunji chireke. Rwara ga omuganda gamanti omwabutwa ine mereeta bulagwatta wagamba nga bota inza kuogera na junior oyagala yuwa iko atubwa jana omusisinkana ate omukazi natuka no ate gwe gorwandira echo kyalaga weakness nti America webange inache yagala ensiyo nane boboji sengo jimaze yote ebatefayo kubanga no nabali ba relative baba bakashoji batu ko kumugama iba ne togenda yegindi batemye mito gundi nimure omusaje ya mutta ya mute gindi ono mkulu wabashia na china gama ya ebyo temuli I have to go ilana agenda kati ya echo na cho mbururu chijia kumuko stingera kati singa wabao tori yo kujirojia kulaba nti support na ye genzeka mkama wange sibo la pakuliriza haba na Uganda banange mbeba zizo kumpuliriza tena kwa ichitiba mkweba ziza ni kulisa ye maka tugamba tusabidi na ye chimu chiche watu sabide cha ama nyukulaba nti waluwe nkula gane nungi jetuwa funye neba nafe tufuna new minister of justice and constitutional affairs kati njagale na wala tufuna ya atane general Asumani Wasali watumu kubanga na yo he's very very genius ni mwini mkugane Asumani tituli mkugane nenze ndaba nti ajao nyo ndaba nti ajao nyo mkugane nga Wasali na wandai mkugane nti ajao nyo kubanga musajia kubanga musajia alimachua atesa burunji itaina tabu he's a nationalist a patriot kari norwecho insha Allah tulisinkane ku muna fauliriza abuetu wetu amudolu na koroto badena haji nsele kumutumba yembaka president mudisu teka yunga.